ensigo etaliiyo gy'olya ekoseza ddala omwana wo, famire yo n'olulyo olwo. Tewali muntu agenda kubba bintu by'abamulekwa agende bwatyo, ebintu by'abannamwandu na nsigo zitali zize. Ekimu eky'ekkumi eky'ekkanisa okikozesa mu ngeri eyo gy'okikozesaamu, naye oli mu kunonooza bisiraani. Ewatali kugezesa tetugenda kufuna ggwanga ppya. Ewatali kwewaayo kwesiga balonde Katonda batuwadde mu mulembe guno, tetugenda kufuna nsi mpya. Mu bugubi obuyitirivu kyetutalina kusuula ly'essuubi. Tuzze n'enjiri empya. Enjiri eno egamba nti omuddugavu asobola okubeererawo omuddugavu munne. Tukoze buli kakodyo, tusaze buli magezi okulaba nga baddugavu bannaffe tubaagaza obuweereza buno. Naye ebibuuzo ebitwolekezwa bingi nnyo, ebimu nga sinaffe abalina obbiddamu. N'olwokuba nti omuweereza tanafuwa, omuweereza tagooka, omuweereza taggwamu maanyi, tugezaako ebimu okubiddamu wadde nga ne ansa zaabyo ezimu tezisobola zikkuza bulungi kuba ffe si bye tuli era tubimanyi. Essomero lino tulizimba, kiki ekigaana okuyimirira naffe? Nsonga ki gy'owa? Abamu bagamba bannayuganda bangi bayaaye, bangi bayaaye, naye mu abo bangi abayaaye ffe tetuliimu. Lwaki otusalira omusango olw'ebyo ebintu bye tutazzanga? Obuweereza buno butuyamba ffe ffenna. Oli mitala y'amayanja, oli mu kyombo kya Buwarabu, obonaabona n'okuweerera abaana. Akadinisa kaakano kakadde kamu n'ekitundu omwana waafuuka emmimba, twagala abaana 30. Fundraising technique etugiyamba okumaliriza essomero, omwana asome okuva mu P1 paka mu P7. Membership card eno eggwako ng'omwana awezezza emyaka 18, asome ebyemikono, asome Bayibuli, asome buli kimu ekiri mu foundation eno ng'ali mu kisulo. Kakati gwe obuzibu obusangawa. Already twagazalinze dda baticha 15 abakyasinze mu buli kimu primary level. Tulina baticha abasukka 10 mu byemikono, somero yaffe ery'emikono abakyasinze kusiiga, kwokya byuma, kutunga, kubumba, 10 abakyasinze, basomesa 25. Ababuulizi b'enjiri, abasomesa okusuna ebivuga ebyenjawulo, abasomesa 25 already kwe bali ku ground abagenda okukwata ku baana baffe. Omwana ave mu primary 1 atuke mu P7 ng'asobola okunnyonnyola ebyawandiikibwa n'abibuulira, ng'asobola okusoma Bayibuli mu lulimi lwe n'agivuunula, ng'era asobola okuweesa Katonda ekitiibwa n'okugenda okukyusa amawanga. Katonda ayongera kuwa omukisa gw'ayimiridde naffe. Sofa Uncle John yatuwa obukadde 5, wano gwanve Grace n'atuwa emitwalo 25, ne tufuna akadde kamu n'ekitundu okuva mu membership. Twafunye akadde kalala kamu okuva mu membership, ne tufuna emitwalo 10 okuva omukwano gwange mukadde wange Samuel, ne tufuna emitwalo 2 okuva wa mukadde wange Samuel. Ezo zonna ssente tuzitadde mu kuzimba, ziguza amataffaali ezo ezizimbye paka wano we tuli. Sebo, nyabo, mwana wa Katonda wenna ali eyo. Eno yera Bongo Charity Foundation. Tukola art for charity. Nga tuyita mu bitone ebyenjawulo omuli okusiiga n'okukuba ebifaananyi, okutonaatona ebisenge ne art. Nga jjayo endabika y'ekifo. Tukwaniriza n'essanyu kasitoma waffe. Oyagala kugula art waffe oba oyagala gwe mwennyini tukusiige mu bifaananyi. Olina omwagalwa awo oyagala kumutonera kiramu nga kuliko ekifaananyi kye. Tutuukirire wano ku Bongo Charity Foundation. Buli lw'otuwagira ng'otuwa omulimu oba ng'otugulako ati waffe, mwe tufuna obuyambi obulabirira n'okusomesa abaana abato okuva ku streets ez'enjawulo abataliiko alabirira. Bire ku namba y'essimu noti 7 noti 346 Le Bongo Charity Foundation. Tukola art for charity. Come paint your legacy with us. Bwe twatandika obuweereza buno, twasaba Katonda atuyambe era atusaase, atufuule bataata b'amawanga.
era bwe twali tubuyingiramu twasaba Mukama atusobozesa okukyusa ebyo byonna byonna bye twali twetamiddwa okubulabamu. Nze nzikiriza nti ekyakikoze ewatali kupimaapima myaka gyaffe, bunene bwaffe, butini bwaffe, buwanvu bwaffe oba bumpi bwaffe. Ate era nze munda muli nzikiriza nti buli lugendo olutandikwa lubako n'omuzira waalwo. Tunatandika tutya chaputi empya nga tetugezesezza tunanyweza tutya bino bye tutandise nga tetukowedde bannaffe twegattako nakubalaga bulungi buli mbino. La Bongo Charity Foundation yentuma wano amanya bampita Rima Sam oba Metanikura Bongo. Era nno wano mu kaseera kano njagala osinziira nkujjukize nti tewali nabbi gwe baalonda yali asaanidde oba tewali nabbi yalondebwa nga yali asaanidde. Nedda, buli nabbi yenna yalondebwa ensi yali erabanga ye atasobola oba n'abaali bamulinaanye n'ab'enjuye bo kennyini baali balabanga Katonda akoze ensobi. Nabbi talina kuba nti yakyasinza okwambala amataayi, talina kuba nti yakyasinza obunene obweru obuddugavu oba n'okuba n'eddoboozi eddene. Nedda, Katonda talonda bw'atyo. Kiri kiba kisa bw'akikuteekako mu mbeera yonna gy'akusanzeemu kikwambala olwo n'oggusa emirimu gye. Ebiseera bingi bwe twali tuli ku nguudo gye twasulanga twalabanga abantu bangi abajjanga ku nguudo gwe twasulanga n'ebiniigi ne bitafaanagana, sapato ezitafaanagana, esaati ezirimu ebituli n'ebirala ne babizitugabira olwo ne batugamba nti muwanike niigina zino mu bbanga tuwakuba ebifaananyi. Nze ng'omwana omuto ebiseera ebisinga neebuuza nga bino ebifaananyi byaki? Niigina zino ezitafaanagana oli n'akwata ekya papo n'akikuwa n'akwongezaako ekya bbulu n'agamba wanika kuba ebifaananyi bitegeeza ki? Paka bwe nakula olwo nno nkitegeera nti abantu bano balina gye batwalanga ebifaananyi ebyo okwenogera omusimbi era tebaalinga mu buweereza bwa kukyusa myoyo na kuzimba nnyumba ya Kristo na kusaasaanya mukwano gwa Kristo muffe. No, bo baali balina bye basinziira era amaanyi gaabwe baagateeka. Bo baali balina ekigendererwa kyakukkusa nju zaabwe na mbuto zaabwe. Ebintu ebyo saabitegeera ng'omwana omuto bwe nakula ne mbitegeera nabikyawa nnyo. Era kwe kusaba Kristo ampa amaanyi anfuule nabbi wadde nga sisaanidde wadde nga bangi ababikanga abasaanidde nanga njawulizeeko ko maanyi gaabwe. Obuweereza buno ebyo nalaba nga ndi muto ebyabuntamyanga mbe omu kuba bikyusa okugaba okuyamba n'okubeera bannaffe abalumwa kintu kya Katonda kyetusobola okugyamu ebintu bibiri mu kuyamba ng'era bwe kiri mu kusinza ne mu kusembera. Tusobola okugyamu ebisiraani era tusobola okugyamu omukisa. Tisinziira okikoze otya era okikozesezza otya. Bannaffe bangi bawandiikanga amabaluwa ne bagasindikiranga abantu be baasuubiranga nti banaabakwata obulungi ne babateera obulimba oba obutuufu ku mmeeza zaabwe bajja kubajjamu ebyo bye bayayaanirawo kubajjamu. Amabaluwa ago gawandiikibwanga agasinga gaabuukanga ensalo ne gagenda mu mitala w'amayanja. Abazungu n'abalala bagafunanga. Olwo neebuuza nti lwaki amabaluwa agaasinganga okuwandiikibwanga abantu abali mu buweereza buno gaagendanga mu bazungu wanti wali baddugafu bagagga balina busobozi bubeererawo bannaabwe? Mu kutuula ennyo okulowooza ekyo kyandaga ne kintegeeza era ne nkitegeera bulungi nti abaddugavu baawano ennono sitaani gye yatwambaza olw'empaka ate gye tutaayina yali emu yakwenafuya kulowooza nti ffe tusobola kubeererawo baddugavu bannaffe. Abantu abalina otubeerawo balina kuba bazungu. Ffe ekisa ky'okubeererawo bannaffe ne tukyesambira ddala byonna ne tubikwasa abazungu ne twerabira nti emmeeme gabaagaba yeeyala era ogwo omukisa omukono ogwo oguwa guweebwa omukisa okusinga ogwo ogutoola. Laba abazungu baatubbako ekisa kyaffe kyonna. Kwe kutandika okuzaala abaana abatamanyi Katonda, abaana abatamanyi Mukama, abaana abatabeerawo ku lwa Kristo n'enju ezitabangawo ku lwa Kristo.
laba bwe tukaddiye ne tuleka abaana mu nsi nga tebamanyi kuyamba kyeki, akawubuntu ke kaki, tebamanyi kisa kyeki, tebamanyi kutoora kyeki. Olwo nno abaana abo bwe bakuze ne bagenda mu bifo ebikulembera ensi yaffe, olw'okuba tebalina kabuntu ku mitima gyabwe, buli kimu ne bakidibaga, bakolerera mbuto zaabwe. Akola obulungi affe asembezebwa nnyo emabega. Olwo nno bano abakulira ku nnono eyo bannaabo abalala gye bakulirako ennono ey'okubba, ey'okulowooza ku mbuto zaabwe, ne basembezebwa mu maaso kubanga bayina enzikiriza y'emu ne bali. Omulembe guno bwe gutyo tatandika okufa ng'abantu abagezi ennyo balina osirisibwa beewala okumalako abasiru emirembe, era ng'abagezi ennyo balina okweyawula bagambe nti katubaleke, kubanga omuntu omugezi, omuntu alina ekisa bw'alaba nga ali mu bakalittima ayinza obutagumiikiriza ttima lyabwe n'agamba nti nedda bannaye kambaleke. Olwo nno ne tuba n'omulembe ng'abantu abali ku front seat abaguvuga ze products ziri ezaava mu mabaluwa g'abazungu. Yamanyi talina kyasobola kuyamba nsi ye, talina kyasobola kuyamba bantu ba nsi ye, okuggyako abazungu bali yabandikiranga amabaluwa. Kale nno y'okuyamba n'okubeerawo ku lwa Katonda ne bibaawo nga tabinaamu n'amakulu naye nga byava ku baasooka. Bwe twajja okubikyusa tufunye obuzibu bungi, tuzze okubikyusa ne tugwa mu bantu abeekengera buli kimu. Twabitandika tetulina experience ne tugamba nti nedda, olw'okuba tulina ekisa ku mitima gyaffe, tulina gyenvudde omukakali, era tulinaako obuntu mu ffe Katonda ke yatulekera, katubitandike, tujja kubiyiga tubikola. Abantu ababitandikamu obufere bwabwe babuweerezangako ebiwandiiko, era omuntu mubuweereza buno ng'anaakufere omusanga ali organize nnyo ekitenkanika, ffe abajja okubiyiga obuyizi twajja tetubimanyi. Olwo nno nga ne oba olina omutima oguyaayana okusaavinga bw'ogwa mu muntu abadde victim w'abantu bali, naawe yandikutwalira mu kavuyo ako nti nedda. So tuzza tunyigirizibwa nga gwe azze okuweereza oba munno ali samwe yazze okuweereza ateebwa mu kategore y'emu ey'abantu bali abajja mu buweereza buno okwejjiramu ebyabwe bagende. Mu bantu abo baba batalowooza nti ensigo etaliiyo gy'olya ekoseza ddala omwana wo, famire yo n'olulyo olwo. Tewali muntu agenda kubba bintu by'abamulekwa agende bwatyo, ebintu by'abannamwandu na nsigo zitali zize. Ekimu eky'ekkumi eky'ekkanisa okikozesa mu ngeri eyo gy'okikozesaamu, naye oli mu kunonooza bisiraani. Kakati enjiri egyo twajja nayo okwongera okugamba bannaffe nti okuyamba kuno bw'otakugyamu bipali okugyamu omukisa, era ne tubakubiriza okwongera okusesera mu bintu ebisobola bayambako okujja mu buweereza buno omukisa. Entalo zisituse. Abantu abamu baganye okuweera ddala enjiri eno omukisa. Okwekengera mu buweereza buno kusudde abantu ababadde abalungi ennyo mu buweereza buno. Mistakes ezimu zikolwa naye ne zikwataganira ddala. N'ezo ezaakolwa omuntu eyajja mu buweereza buno busaanyaawo, naye ng'ate ku luno mistake ekoleddwa omuntu eyajja okununula obuweereza buno. Kakati olw'okuba nti olwedde byonna byakolwa, olwo omuntu abadde ayambako obuweereza bw'omuntu eyakoze mistake okutambula, olw'ebyogerwa ebibadde byogerwa n'entalo ezibadde ezirwanibwa emabegaawo okubuzza engulu, akatego nako ne kamukuba n'ava ku bigere bye. Tuzze n'enjiri empya. Enjiri eno egamba nti omuddugavu asobola okubeererawo omuddugavu munne. Tukoze buli kakodyo, tusaze buli magezi okulaba nga baddugavu bannaffe tubaagaza obuweereza buno. Naye ebibuuzo ebitwolekezwa bingi nnyo, ebimu nga sinaffe abalina obbiddamu. N'olw'okuba nti omuweereza tanafuwa, omuweereza tagooka, omuweereza taggwamu maanyi, tugezaako ebimu okubiddamu wadde nga ne ansa zaabyo ezimu
tesobola zikuza bulungi kuba ffe si bye tuli era tubimanyi. Nyongera okujjukiza nti gwe mwana wa Katonda watali kugezesa tetugenda kufuna ggwanga ppya. Ewatali kwewaayo kwesiga balonde Katonda batuwadde mu mulembe guno tetugenda kufuna nsi mpya. Mu bugubi obuyitirivu kyetutalina kusuula ly'essuubi. Bannaffe abali mu buweereza buno abaabudibaga ya baakikola ekyo baakikola ku lwabwe. Kakati Katonda asitudde ffe mu mulembe omujja. Ffe baasitudde tuzze n'eddoboozi erigamba nti nedda amabaluwa agaawandiikibwanga agaagendanga mu bazungu tetwalimu era tekwali kusalawo kwaffe. Bali be baagawandiika ffe enkuba yaffe eri nti mu kifo ky'okuwandiikira abaluwa abazungu bajje bayamba omwana wa kintu katubyenyigiremu. Ffe kennyini amabaluwa ago tugateeke mu bikolwa, tugawandiikire baddugavu bannaffe, tubaagaze ensi yaffe, tubabuulire omuwendo n'ekisa ekiri mu kwagala, olwo nno nabo batandika okwenyigira mu nteekateeka z'ensi yaabwe, okwagala abantu b'ensi yaabwe n'okuzimba abantu b'ensi yaabwe. Omuzungu yandiwoona omwana omukuba akabulooka kuba abeera eri, naye ggwe agayadde ate ng'oli ku ground, ekintu ekijja kukola bubi nnyo nti wandifuna akabulooka kubanga agenda okukakkuba neyibawo gwe wagayalirira omwana oyo naye nga ate walina obusobozi obumuyamba. Tusaze buli magezi wadde nga tusaliddwa emisango n'abamu tuliisa bye tutalyanga. Oli naakulaba ng'oyambye asooka n'oyamba owookubiri n'agaa nti abo ssente bazijja mu bazungu. N'ogenda okuyamba omuntu n'atalaba muntu oyo gw'otuukiridde ng'omusakira n'atamusabira ssaala, wabula ye ogenda okumutuukirira nga yagonzedde agamba abazungu abo bagendamu najjamu obuyambi. Katonda abawangaaze abaleeteko n'abano bankyalireko. Olinaga nti kati anko abazungu bano abakuwa ebintu bino tuyamba wabafuna otya? Nomuga nti nedda nsina muzungu ampa bintu kunnyamba kuba kubayamba. Obuweereza buno Katonda yabugabirira era ffe yatuwa amafuta ku nnimi zaffe n'atuwa ebigambo ebituufu tugamba baddugavu bannaffe, bannayuganda bannaffe, olwo nno ne bayimirira naawe. Abamu obagamba ebintu ebyo ne batabitegeera n'obagamba nti wabula mbadde nsaba mu kusabira nnyo bannayuganda bannammwe abayimirira nammwe. Era oba wakavaawo olinaga nti anko nabadde wano ampadde bino naye ankaganye okumbuulira abazungu yeeyisa bubi nnyo, mugambyeko aleete ku bazungu abamuwa ebintu batukyalireko wano era n'abigaanira ddala n'atubuzaabuza nti baddugavu be babikola. Anko yeeyisa bubi n'atasiima ekyo ky'omuwadde na ky'omusakidde. Ettima lyonna n'obutasiima n'abuwummuliza mwate gwe ku ky'okumugaana okumusisinkanya abazungu abakuyamba. Ekyo nno kizze kitulya ku buli levo. Nze nalina bannamawulire bangi nali nkola nabo obuweereza buno ng'era bajja okutwala eddoboozi lyaffe mu maaso. Munnange bwe baalaba nga obuweereza buno bufuna omukisa nabo byabasobera ne batandika omu ku omu kuŋŋamba tuwe ku bazungu. N'abo abakulya ng'obuulira enjiri y'omuddugavu okubeerayo omuddugavu munne nabo era ne bakukyukira ne bagaa tuwe ku bazungu. Tuzze tuluzinga abantu abalungi bangi. Oli nga yatandika nammwe mu buweereza buno ne n'atuuka naye n'abuzaabuzibwa olw'okuba nti abantu tebannakkiriza nti tusobolera ddala okukyusa omulembe gwaffe era tusobolera ddala ffe okubyekolera ne tuyamba bannaffe mu mbeera zonna ewatali sapooti ya muntu n'omu mugwira. Waliwo akulaba nga olina obwana 50 obukuŋŋaanyiza nagakamba gulira akasawo kakawunga kamu n'akikola. Kakati ate nadda mu inbox naga kakati naye nandyagadde okutandika ekintu ekyokola naye mbadde nsaba ompe ku bazungu onkonekitinge. Nomwana naye ate gwe yakangulira akasawo kakawunga kali gwe kigeza gwe muzungu naga nti nze nali mmanyi nyongereza kwa abazungu be bakuwa. Kitubeerera kizibu nnyo okulaga bannaffe nti nedda ffe abalonde b'omulembe guno tulina amaanyi mangi nnyo okukyusa bye tutagala kulaba mu mulembe guno okusinga ababali ebunaayira. Twakola essomero era tuli mu kuzimba essomero lya Labongo Chate Foundation lye twatuumye Matthew 5:16 Primary and Vocational School. Abantu ne tubagamba nti nedda essomero lino tukozesa art and crafts n'enjiri yaffe okulizimba.
naye ate art and craft abantu bano abafirika abagula ebisiige bino bakyali batini babigulira ku peesi yaabwe kane tugambe essomero lino olw'okuba nti livudde kati musingi lyambuse tulongeremuko ka peesi ne tuteekawo akakodyo ka membership kaadi yaffe nti abantu bangi nnyo abadde n'abaana ng'abaana bano si ba ku nguudo naye ng'era abantu bangi nnyo bano bazze batubaako ebbanga ddene nti nandyagadde okuba memba Rabbo Nkyate Foundation omwana wange muleete ayiga ebyemikono kakati olw'okuba nti tubadde nanteeka nga tubagaana nti naye tunafuna kifo kigazi kyakwasaganya abaana batali ba ku luguudo n'abaana ba ku luguudo bonna bateekerateekera mu ngeri nnungi kakati mu kuzimba essomero lyo bwe twafuna ewagazi gwa nti nedda katufuneyo n'akakodyo akalala abaana bano abadde balina abazadde ng'abazadde bwe batugamba nti nedda abaana bange kambaleeteyo bayiga okusoma Bayibuli okutunga okusiiga ebifaananyi okukola obugatto n'ebirala nga tubaganya olw'enteekateeka etabaddewo kakati katuno katubakkirize naye katubakkirize olw'okuba nti abasinga babadde batugamba nti ninayo emitwalo 5 buli mwezi nsobola okugibawo omwana wange n'aba mu foundation ng'ayiga bino abalala bye bayiga ninayo akakadde kamu buli mwezi kakati tugamba nti nedda kale katukole bwe tuti tukoze membership fee membership identity eno ya scholarship identity eno yakadde kamu n'ekitundu identity eno ekola etya omwana atava ku luguudo alina omuzadde we agimusasulira omwana agenda okusoma P1 paka mu P7 okuva ku myaka egisookerwako paka ku myaka 18 bwerere scholarship identity eno tugikozesa okutuyambako okumaliriza essomero lyaffe n'okuteekerateekera abaana b'eggwanga obulungi neera wadde obinnyonnyola osanga omuntu naga nti naye binaakola naye nze nga ndaba muli bavubuka nnyo musobola zimba essomero mmwe naye nga mubadde mu buweereza emyaka 5 ng'abagoberera mukyusiza obulamu bw'abantu mubuulidde enjiri Kristo abakozeemu emirimu mutambudde amawanga mulokodde amawanga naye ngera sitirwa agamba okusinziira ku buvubuka bwammwe binaakola idea ennungi n'agimma omukisa olw'okwekengera okuyitiridde naye ng'ate essomero lyo bwe linaggwayo omuntu y'omu agenda okukomawo agambe nti bannange musobola okunsalirako ku bisaala ennyingi z'omwana wange mu foundation ena asome mu kaseera kano nga tuli mu fundraisingira ssomero lino omukisa gwajja nti nedda sasula kakadde kamu n'ekitundu omwana afuuka emmemba twagala abaana 30 tugule entebe mu ssomero tuteeke essomero tulisereke tufune blackboard tugule n'ebitabo by'essomero mu nteekateeka yaffe gwe nga bw'ogimanyi kubanga Rabbo Nkyate Foundation wekijja mu kuteekateeka ekyo mmwe ababadde batugoberera mumanyi ng'egye tukolamu ebintu byaffe ffe abasinga obaana bana 30 banaafuuka bammemba bagenda soma paka ku myaka 18 nga basoma ebyemikono basoma okuva mu primary 1 paka mu P7 basome buli kimu nga bwe tukiyigiriza wano omukisa weeguli omwana okufunfuula mmemba musasuli akadde kamu n'ekitundu asome paka bannaffe abamu ekintu ekyo kibazitoweredde olw'okwekengera okuyitiridde naye ate bwe kinaggwa olunna ate bafuuke ba victim era b'okusibirwa wabweru nti kati tukoze tukyo kiyingira kiwedde membership identity eno ya mwende kitenkanika gwaza agoberera abaana baffe ku Rabbo Nkyate Foundation manyi tubakola omwana ava muto ng'amanyi okusoma Bayibuli amanyi okutunga amanyi okusiiga amanyi okusota ekyalaani amanyi okwokya ebyuma asobola okunnyonnyola ebyawandiikibwa n'ebirala kakati ffe tugamba nti nedda katufuneyo abaana 30 bammemba abagenda otuyambako okumaliriza essomero lino ne weesulayo gwa naggamba ate essomero lino bwe linaggwa essomero twalitandika liri mu musingi kampeyini yatandika liri mu musingi kakati liri ebisenge birinnye naye bannaffe tebannazibuuka maaso nti kakati ennyonyi ekoledde eyimuka essaawa yonna essomero lyaffe liggwa mudde muddukaduka w'okuweerera abaana kadde kamu n'ekitundu okuwona okuweerera abaana emyaka 7 kinene kakadde kamu n'ekitundu omwana we okusoma ebyemikono n'asoma okutunga osiiga ebifaananyi okusoma Bayibuli okubuulira enjiri okukola ebyuma kinene ng'ate ali mu kisulo kinene omukisa we twandigubuusizza maaso
bannaffe bangi bali eyo muli mitala w'amayanja mulina abaana bemuweerera buli ttaamu basasulira ssente abamu bayambako omu 2 3 4 abali mu primary kyekigaana osasula scholarship identity eno kulaba Chaite Foundation akadde kamu n'ekitundu abaana bano ne basoma. Kiki ekigaana? Lwaki goli determined okusasula emitwalo 855 buli ttaamu naye ng'ate wano waliwo ekituli kigezese nga tonna jaji nga gezesa. Tunafuna tutya endowooza empya n'enkola y'ebintu empya tuganye okuwa abantu abagirese ku mmeeza omukisa. Nabongo Chaite Foundation yene ebaddewo ebbanga lyonna nga tewali muzungu n'omu yali agikwatiddeko. Si lwakuba nti abazungu tubaboora, nedda, tugamba bakoze ekimala, baweereza bambi nabo ekimala. Naffe kyekiseera tubakoppeko ekyo kye bazze bakola ebbanga lyonna, naffe tukikole wano. Tuyina amaanyi agebereramu bannaffe nga tutandikira ku saati 2 z'oyina. Gw'alina saati 2 engatto, gw'alina emifaliso 3 gy'otasula nako, lwaki oyita kwasula wabweru ng'okimanyi bulungi asula ku kutiya, asula wabweru ng'olina omufaliso gumu, osobola okumuwaako, olina emifaliso 3 osobola omuwaako ogumu. Kale ekikolwa eky'essani kitandikirawo, olina amasaati 10 naye osekerera abayita obwereere. Lwaki otandika kale n'ezo saati 10 n'ogabako 2 oba 3? Ebikolwa eby'essani bitandikiraawo. Kino nno nkirabyeko Katonda blessinga abantu abakola ebikolwa eby'ekisa nga ne ku mitima gyabwe kuliko ekisa. Ekyo nkirabyeko, nze Katonda zansitula mu ngeri omuntu gyensobola omunyimizaamu neyeewuunya. Nze ndaba ku bintu naye nze ndowooza bizinesi yange naakakola ekyasinze okuba ey'ekitalo, ebizinesi y'okubuulira ekigambo kya Kristo. Ntudde mu ruumu ne Katonda nitukola endagaano nga ye mwena asituse najja ku mmeeza wendi ne tutta omukago lwakukola bulungi, kuyamba bannange, kubanga ddoboozi na kutoola kimu kya 10 kyansi. Kigezeseeko ebintu bya Katonda bino, endagaano ze tukola mu bintu ebyo tuzikola na Katonda mwene. Ye kennyini tatutumira babbulooka, nedda. Era ye kennyini yajja n'atula ku mmeeza naffe n'agamba nti obadde oyagala guno omwaka nkukolera ekisinga ompeereza. Nze bwe nali nkola endagaano ezo namusaba ettaka, abaana okusoma, obulamu obulungi, n'okubeerawo nga ntegeera ndabe nga erinnya lyange ne brandi yange bikyusa abantu b'ensi yange. Ebyo mbirabyeko. Namusaba okugoba enjala mu famire yange ne mu famire z'abantu bange bonna benkyalira. Ekyo nkirabyeko. Endagaano ze nakola ne Mukama Katonda wange olwa bizinesi gye nkola ey'okuwulira ekigambo kye, okukwatirako bannange ababonaabona n'okozesa eddoboozi lyange ng'omuzindaalo eri abalumwa, tensalangako. Essomero lino tulizimba. Kiki ekigaana okuyimirira naffe? Nsonga kijoowa. Abamu bagamba bannayuganda bangi bayaaye, bangi bayaaye, naye mu abo bangi abayaaye ffe tetuliimu. Lwaki otusalira omusango olw'ebyo ebintu bye tutazzanga? Obuweereza buno butuyamba ffe ffenna. Oli mitala y'amayanja, oli mu kiwombo kya Buwarabu, obonaabona n'okuweerera abaana. Akadinisa kaakano kakadde kamu n'ekitundu, omwana waafuuka emmimba, twagala abaana 30. Fundraising technique etugiyamba okumaliriza essomero, omwana asoma okuva mu P1 mpaka mu P7. Membership card eneggwako ng'omwana awezezza emyaka 18, asome ebyemikono, asome Bayibuli, asome buli kimu ekiri mu foundation eno ng'ali mu kisulo. Kakati gwe obuzibu obusangawa? Tukooye okulaba abantu abakaaba, bakaabira mu buyinike. Ebyo ffe byetwajja osolovinga, twegatteko. Tusobola okyekolera, tusobola ozimba essomero lino, tusobola okusolovinga ekizibu ky'abaana abatasoma bonna mu kategorizi zonna nga twegasse. Tugenda kukola essomero lino ng'omuntu bw'alituukamu atuuka mu mawuuno. Tugenda kukola essomero lino already twagazalinze dda batica 15 abakyasinze mu buli kimu primary level. Tulina batica abasukka 10 mu byemikono, ssomero lyaffe ery'emikono abakyasinze: kusiiga, kwokya byuma, kutunga, kubumba,
10 abakyasinze basomesa 25 ababulizi b'enjiri abasomesa okusuna ebivuga ebyenjawulo abasomesa 25 already kwe bali ku ground abagenda okukwata ku baana baffe. Omwana ave mu primary 1 atuke mu P7 nga asobola okunnyonnyola ebyawandiikibwa n'abibuulira, ng'asobola okusoma Bible mu lulimi lwe n'agivuunula, ng'era asobola okuweesa Katonda ekitiibwa n'okugenda okukyusa amawanga. Essomero lino ligenda kubanga amasomero malala, ligenda kubaamu ebintu bingi nnyo ebibadde birakinga mu masomero gaffe, tetugavumirira ne tugenda kwongeramu. Kale nno gwe bw'otafuuka memba nze nsuubira osalwa. Omulembe gwaffe gwe tulina okuyimirirako era gwe tulina okusinziiriramu okukyusa emirembe emirala. Tukooye okutambulira mu bisobyo by'emirembe egyayita. Guno omulembe Katonda yagutuwa. Katonda yatufuula ba Samusoni, ba Solomoni, ba Davidi, ba Jeremaya, yatufuula bannabbi b'emirembe gyaffe. Ewatali kwewa mukisa tetugenda kukola kintu na kimu mu nsi eno. So yimirira mu nteekateeka eno. Gwe naawe alina ekimu kye ky'ekkumi ekyensi ng'ogamba siina mwana mbaweeredde bakuze, naye enteekateeka kangisapootinga, okkirizibwa era oyanyiizibwa. Naawe agamba nti nze nsobola okubawa ekisiige bansiigire, enteekateeka eno egende mu maaso, naawe okkirizibwa kubanga tukozesa art and craft okuyimirizaawo enteekateeka eno. Tugenda ku blessinga amawanga. Essomero lino erya Matthew 5:16 ligenda donatingira amasomero amalala, ligenda kuzimba amasomero amalala ga wannakyewa ku byalo ebirala, ligenda fulumya abakulembeze, naye waggulu wa byonna ligenda zimba obwakabaka bwa Katonda. Kale omwana omufuule omu ku nteekateeka eno, muve mu kwekubagiza ebyaliwo byaliwo, tunaakaaba tunaakomawa. Bwe tunaasiba emiguwa ebigere byaffe olwo ne tubikasuka oba ne twekasuka mu past, tetugenda ku meetinga future yaffe, tetujja gisisinkana. Tuyimirire we tuli twekasuke mu future byayita, togenda kunenyezebwa ku ekyo ky'otaakola. Kibagenda okukunenyeza kiri kimu kyekyo kyewakola. So mbadde mbasaba enteekateeka eno tugijjumbire, abaana mbalete babe bammemba. Gwe kennyini ojja kuyimirira olabe kye nali nkugamba nga kino kibaddewo. Gwe kennyini ojja kuba ng'omujulizi era ojja kuweera Katonda obujulizi. Abalala ojja kubagamba nti bwe kyatandika twakinyooma, naye laba abavubuka abaali banyoomebwa, laba abavubuka abalabwa nga abatasobola, batalina experience kye baakola. Bino si bya bunene, si bya myaka, si bya bumpi, si bya buwanvu, bya bulonde. Nze nzikiriza nti Katonda yatulonda kukyusa mirembe gyaffe, yatulonda kuba mukisa si bipali, yatulonda kukyusa nsi zaffe tuzigatte ku nsi endala nga zifuuse n'ebyokulabirako ebikyasinza okuba ebyettunzi n'ebyamaanyi. Katonda ayongera kuwa omukisa gwayimiridde naffe. Sofa Uncle John yatuwa obukadde 5, kwano gwanve Grace n'atuwa emitwalo 25, ne tufuna akadde kamu n'ekitundu okuva mu membership. Twafunye akadde kalala kamu okuva mu membership, ne tufuna emitwalo 10 okuva omukwano gwange mukadde wange Samuel, ne tufuna emitwalo 2 okuva ewa mukadde wange Samuel. Ezo zonna ssente tuzitadde mu kuzimba, ziguza amataffaali era ze zizimbye paka wano we tuli. Twetaaga obukadde 7 okusereka, twetaagayo n'obukadde 4 okutuusa ennyumba essomero lino bwe tulina oddiserekera. Ebyo byonna tugenda bikola mu wiiki emu. Rooms 3 zituuse corporate, rooms 3 endala zi almost mu wiiki emu. Kale oyo bw'ataba Katonda abaani, essomero lino tulitwala. Twatandise okukola enteekateeka, abaana baffe uniforms twamaze zidesigninga, tujja kuzaaniviiringa muzirabeko. N'enteekateeka abakugu bali mu gikolako engeri gye ligenda okuddukanyizibwamu, n'engeri gye ligenda okwongerera ddala okukola ebintu bya charity mu ggwanga lyaffe. Tugenda kukola essomero lino nga buli mwezi likyalira amasomero amalala ga strugglinga okugayambako okusituka. Essomero lino ligenda tonanga emmere
ebikozesebwa ligenda kukola ng'entebe olwo nno tuzigabire obusomero obwakatandika obwa community n'ebirala. Tugaziya obuweereza buno era tugenda bukolera ddala buyambire ddala communities ezistrugglinga. So gwe mwana wa Katonda ali atugoberera kitukakatako okwenyigira mu nteekateeka eno. Nze nzikiriza nti abaasookawo singa tebaateekinga siteepu yasooka tetwandirabye ku bye batandikawo. Tuteekinga siteepu eno esooka. Twagala tufulumya ababuulizi b'enjiri abagenda okufulumira mu ssomero lino nga baana bato. Twagala tulabe okubaweereza ku babuulizi b'enjiri abagenda otandika okuweereza ennyumba ya Kristo nga bakyali baana bato naye nga beboogera babitegeera. Omwana okuva mu P1 paka mu P7 ng'asoma bulungi bwa Kristo bwaffe ng'abugase ku magezi gano agensi ng'era abugaseko n'ebyemikono. Ku mwaka faananyi nga buli mwaka tufulumya abaana abasukka 50 nga bayise mu nteekateeka eyo. Buli mwaka okumala emyaka 10 baana bameka. Tetwetaaga abantu bangi nnyo kukyusa nsi yaffe. Twetaaga abo abatini naye nga baliko amafuta era nga bateeketeeke ekimala. Twegatteko obuweereza buno buleme tumenya. Tetugamba nti butumenya nedda naye ate bwe tuba akaganda tugenda kubufuula buwe bufunye ekitenkanika era tugenda kudduka. Buli kimu kye tugenda okukola kigenda kwanguwa. Bwe tunaabusigala mu ffekka tugenda kutuuka kubanga Katonda waffe yatuwa amaloboozi agera tusuubiza ntulituuka. Naye tuyinza obutatuuka nnyo mangu wadde nga byonna Mukama yageera. Yamanyi lwaki yatuteeka wano, yamanyi lwaki akamwa kaffe akozesa kwogera bigambo bino si biri abasinga ebibeesiimisa. So mwongere tujjumbire Matthew 5:16 eyimirirewo abaana b'eggwanga basome ne waggulu wa bina tubuulire enjiri. Kulaba tuna n'ensi yange mweraba.